Bano abadde abakaawa okukira omususa bagamba nti omulimu gw'okuzimba akatale akapya bwe gwatandika bafunawo okukolera ewalala wabula ekibamaze enviri ku mutwe bwe butabawa midaala mu katale akapya ng'ate beewandiisa. Okusinziira ku mateeka agafuga akatale kano, abasuubuzi abaali bakolera mu kifo kino be baali balina okuweebwa omukisa ogusooka okudda mu katale, kyokka bagamba nti kino tekigobereddwa. Awo ne bakugalira ebweru, tolina complaint gy'ogituusa, tolina access kubo. Akatale kano kawementa obumbi 24 era kakubeeramu abasuubuzi abasoba mu 800 nga bakola emirimu egy'enjawulo, wabula kigambibwa nti abamu enkaala kwe beewandiisiza mu mwaka gwa 2010 amannya gaabwe gaggiddwako. Baleeta abantu abamu ne bagamba ffe tulina lisiti eno abantu be bawandiise. Oli yeewandiikira abantu bebbali mikwano gye baani ab'enganda ze mikwano gye naga nti nze nyina lisiti eno. Ogenda okwekyekingamu nga teweerabamu naye nga initially twewandiisa. Ssentebe w'akatale kano Marijan Isabirye asanze akaseera akazibu okumatiza abasuubuzi abatabadde ku lukalala luno era n'ategeeza nti oyo yenna alina okwemulugunya wa kukolebwako gye bujja. Waliwo omuntu si musuubuzi avuga taxi avuga boda neighbor yawulira nti bawandiisa n'akola ki najja nagana nange bakole ki n'afuna ekipapula naye nga si musuubuzi. Okuva omukulembeze w'eggwanga lwe yaggulawo akatale kano, abasuubuzi babadde bakukuluma olw'ebibaati ebyakubibwako nga kamaze okuggulwawo, nga bagamba nti abakakulira baali baagala kusooka kuyisaawo byabwe awamu n'okuteekamu abantu baabwe abaali tebannaba kwewandiisa. Pulezidenti Museveni obudde buno tukusaba oyimukiremu kubanga ekigenda mu maaso ku katale wano. Obudde buno tuli ku gate batuganye okuyingira. Baalinga bawandiisa abantu abalala batugamba tulina okuleeta ebipapula waliwo ebipapula bye bawandiisa. Akatale kano baali bakakola batufuna abantu bwe batuteeka. Obudde buno bagamba alina ekipapula yayingira. Obudde buno nze siina kipapula ne bannange abalala tebalina bipapula. Naye nga faces zaffe batumanyi tubadde ebbanga ddene gaga alina ssente atalina kubeera wali kugamba nga biyita mu nkukutu kubanga